Ate mwatu ye omukulu jeno Museveni bulirwa mega ate mwatu ayagala alume n'okuluma bwe yavuddeyo ate kumukutu ogwa BBS oba jite BBC ya British media ate mwatu nga yogerako ne bannamawulire abo navayo nabakakasa nti ye nga ye yaina offers ze yawa omukulu Besigye kwotadde ne Bobi Wine okubanga beegata ku executive ye oba ku government ye asobole okubanga akola nabo ebintu bino Bobi Wine we byamugudde matu kwotadde ne cabinet ye ne batandika okutetenkanya engeri gye bagenda okwanukulamu Jeno Museveni ono. Jeno Museveni yavudde na gamba nti kino ekintu nakikola eri omukulu Nobert Mao era okukakana nga twegasseeko naye sakikola kutta opposition wabula nakikola okubanga ate tukwataganira wamu aba opposition nabo balete ideas zaabwe zisobole okubanga ziyamba ku government. Mumbere yo omukulu Jeno Museveni era yayongedde nakakasa nagamba nti waliwo n'omukulu omwamanyiddwa nga Dr. Pokawanga Semogerere omugenzi kati tinaye yamuwa obuyinza emabegaka awo nga tannafa n'abanga ate n'abantu be bakolerako mu government ye mu mwaka gwa 1986 naye ate bamala ne bamuvaako ne baddayo mu opposition nga balabira ddala ideas ze bazikirizizaamu naye ng'ate abantu ye Tibuhaburwa bakulembera ideas zino bazikirizizaamu. Omusajja ono yeeteeka ate mu butaala. So mu mbeera eyo bwe bityo bwe bikyali tulinze tulabe response ey'omukulu Bobi Wine kubanga ye Jeno Museveni yakyatudde ensi yonna n'ekiwulira nti ye nga ye ate ayina offers ze yawa oba zayagala okuwa Bobi Wine kwotadde ne Besigye beegatte ku executive ye olwo bakole bonna naye obusungu oli omulenzi bw'ayina Bobi Wine ate mwatu omugamba ebintu nga bino nga nya abaana abazze battibwa mu bintu ebitategeerekeka n'abannoopu abazze bawambibwa mu bintu era ebitakwatagana oyinza okuba nga oleese obuzibu. Tulinze tulabe ki kyagenda okwanukula naye nga oli ku PROJOURN media teweerabira okusubscribinga gwe omupya ate ne tuba nga tweyongerayo.